Gracias.
车过遐尔几秒，甲恁有几秒咱去搜身，伊去看嘛。爸爸问侬啥？爸爸认识侬，我别今年爸爸认识侬，如何去做？爸爸去平路个地方去去听大哥。一路一路过来，我从参加话经呀，我关注我。我阿们一路往部落高头去看门，门牛。一路追着那个家伙，我去啊！你那里有把金龟子啊？我那把金龙都是干的哟。Allah جل وعلا قال القرآن والسورة الأنعام. هو اللي قال السورة اللي بين بين. ويوم ونقو ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن والإنس قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم مذكرون نحشرهم جميعا لتجينا أبزر كذا منا يا معشر الجن والإنس أران جنوه أما جني دارا قد استكثرتم من الإنس الله قال أما جني أنت مواجتي لن مواجتي أو وكبوزة أران جبال وقال أولياؤهم من الإنس لو أكيد أقراه Abantum abawa ngala unsikulu. Ngala kule yukule. Iba sendeleza majini. Baga nunoza jegagi. Baga indakama kuna kuruli. Rabba nasitamtaa. Baaguna nibaa. Allah kuhishiwa. Istamtaa baaguna nibaa. Famajini abantum. Yungu ya linga. Agamba kumune. Fikatu ya mbangako, matwene tuwaka lukukosa nga kudogo. Fikatu ya mbangako, matwene lukano onyanga, tuno onyanga, abamuzi. Ebe mfuna tibika ambula. Fikatu ya mbangako, matwaka lukusipendi nilo za fe, ababiba itulide, tukano nilo za katika tukoleti. Fikatu ya mbangako, Ngatua baloko enyweleza mwifu yu kukule mbeze. Gati ya mangako. Ngatua baloko kumiza bati alaba kufi. Kukule yukuruwa. Elio mutanguze ngomuchia atasura kubawo. Gati ya mangako. Tuenyweleze mfumo wa baba kufi. Baleje kukuo ngeda kuhu. Amma tiagani kadistan. بقينا وقال أولياؤه من الإنس ربنا استمتع بعضنا في أبانتو أما جيني تواقيا بسامة ببعض نلينا بو لا تقني الوانقام قد تكاكا لديد الإنجي كبنتوه ديكالو كبقوا كبقوا سداكي لمساعد كبنتوه ديكالو كبقوا No, mwudia mungu, no tusamu itigama, nyusumula. Aba mungu wachia alabati ilo kubanga. Baba ndiko. Nga mchala muna ino kunyigirizi webe ya jahitamu. Uwa ino kuhiki ingila. Kyo ufumbo, ufumbo we. Bani izo muongela po. Na mga amba. Uwa genzi wa mama we. Nyamga boli msiru. Zorozi jinyaka nani jifungi makaba.
ishira nebagambye abunaba mutyawe yamukutte amuliisa eddala namugambe kasita yabadde ayagala mukwana ekyo nakyo okireeta ngu omwami muno ogenda okuwaabe wasenga nga bagamba yabadde ayagala ki ayagala mwagala kati ekyo nakyo bakyogera kasita yabadde ayagala omwagala otegeddewo abantu awo wabalahina ajalana lladhi ajjalta lana tugenze n'embeera eyo nga tuna betukolera amalingi nawo galina gelitufunamu ngoga ogalawo n'ogasinza okutuusa allah jalla waala lwatuusiza ebbanga lyeyatugerera okuwanga lya ku nsiko kakati ebimu ku bintu olwaleero waba ebibuuza abantu byebebuuza yebino amanga kubanza ensomesa kunzikiriza al aqida wasahiha ebibuuzo bigamba lwaki enaku zino amajini mangi emutuulirangako eki oba tutuulirangako edda nga tegalinga wegati ekyo kimu ekibuuzo ekyokubiri abasajja benkuza naye lwaki amajini gano gasinga kutawaanya bakyala nga wabeerawo awantu awajjanjabirwa bakasitoma basingawo obungi batera kuba bakyala temukiwulyangako ekyo newabaawo ekirala woba togagala oba tobyagala ebyo ofaayo ki oli abikiririzaamu muleke wesinza allawo si ekitambo lyamwe kati omusomo gw'omwalimu gwabaddeko musomo mukulu nnyo era abantu abasinga bakuze naye kati gyabaddeko oli tegayingira obuyingizi naye kakati waliwo ennaku zino kampeyin ngaabantu bebagenda nebagenda naye nga gabanyi kyebaleese nga tamanyi kyebakolaki tamanyi kyaleese omuntu yenna wasituka ekigere kye nga bamusomeddemu ngenda kukozesa olulimi nga bamuliriddemu mwenjogerako eyo lwaleero gyebabaako gye bamutwala ne bamugamba ebigambo bino oba twabaawo amuyita ku rediyo n'amugamba ngab'omukisa bane baba batakagala mukisa tefene omukisa tukwagala allah ujja mukisa kitegeeza nga jalina okuwa ebirungi n'abikuyitwaliza ate n'abikukumbira waliwo atagala eki waba atayagala birungi waba ayagala okuzaala abaana be ab'obuwala ne badirira ku bujja taliyo waba mulamu mugongo waliwo ayagala okuzaala abaana b'obulenzi ne batawasa kuleetala kugamba nti munange n'akwenja programu ekyo ngulaba akola bukuzi owulira teri atajagala waliwo atayagala n'okubeera nga awo musula wemwatandikira noma mwatandikira ku munzigo allah n'abasula eddaala nemufuna ewamo ate nemufuna abantu owagaze teriyo buli omu waliagala omukisa sibwe kiri kakati olwokuba nti obwetaavu mu bantu bungi ate n'abantu abategedde obuwikinensi bya society nabo bagezigezi bangi olyajja n'akugamba nti nze ngaba omukisa akongookateeka wati ne mbaamu abantu abalala obadde oli abeddyo naba nti nedda nze nsobola okukyusa oluzaalo obadde ku tiktok social media oba ku youtube oba ku facebook oba ku mikutu egyenjawulo nabaga nti nsobola okukyusa oluzaalo mukyalo obeera otyawo muzaala abaana bakikula kimuka ludda lumu bawalaba okuba omusajja ajja akuzalamu omwana omulenzi naga nsobola okukyusa oluzaalo
Proposals,
kani atinga abala baitamu mama nabira konsandi nyo kutabani we tiyakula mama namba mutabani jangu olikwe mukwalako takula shiriki taina amuru shiriki no aha taina amuru shiriki wona edinyo kisigaza mukolokolo n'ebintu ebikolaki ngaamulabako nekubakoleddeko gundi omula gundi omula gwomusinga eddinywa kijja teyagikola ngaomuvubuka aga nti eddini yagendudde ngakuma musajji bantu wateriyo olusi baakera bannawanja nga balina paka kamuli nga batukewa seega ngaina bakolako ngaemmotoka zisingiye ngaali amanyiza abantu bali mu categories mulimu abali abakolamu enyigetukirakwe abakolamu babako special ngaamanyiza abakolamu abakolamu nga taniyomukukola entuuka ye maama oleri bamukolako dda kuba ne maama talenda maama ye teyegereza n'agamba amulaga bali abanene nga seeka mubukajja ayambaddewo gyenkofeera ekansi ye ngaamugamba bikula quran ngaabikula quran bikwasawatusajja ngaabikwasawatusajja nga basoma seeka asoma nawo naakolaki nga bagimalanga genda mu surati rahman nga bagenda mu rahman nga bagisoma genda mu surati yasin ngaagenda mu yasin nga bagisoma genda mu surati waqia nga bagenda mu waqia nga bagisoma genda alanashiraha nga bagisoma kaakati nawo musajja wakuteekateeka bwati ngaowulira mutambulira mu musafu wokka yati zeziyitiŋŋana omanya nti maama kiyaŋŋambe kiti omubuka ngaatuuza niya agamba alhamdulillah ngaakonye siriki bwebagimala nasekaamugamba mu nsi ngaonga mulimu ebitonde byeyatonda nga tebina bisaddaakira akati kusinakubezeo bwetugenda kukola saddaaka naye saddaaka kugendo gyekolera tokyesi yakuyiwa musaayi ngaamugamba ogenda kula kilo za basmati taano ngozeeyo wamweka ogwenekiro zenyama taano basmati enkanakadi nyama mugende mufumume basmati oyo enfumba gyebafumba omutyero gw'omukolo enfumba eyayo obuvunanyizibwa bamali basegekeyeeo naye kumutyero ogwo togenda kulyako gwa saddaaka yaddaakawe bwoba ogenda okwebaka onotuka essaawa zewebaka ogenda kusitula omutyero ogwo ogenda okwiba ku kasasiro omuvubuka yagenda okulala ddiini gyebamusomera ngaeri mu sadaka nala nti kituufu sadaka mu busiraamu nti mweri ngaafuma mutyere bwatuuka okwebaka ngaasa omutyere ngaakulwawo gwonna ne mukyala yamwikiddemu mukyala yalimanyi bigenda maaso era mukyala ye yakufumba ngaagiwa mutyere gwe ng'agenda ku kitanda kye ng'agatta ebibatu falakinazilkas ngasingeekunemubiri ayatukulusiya oluwanga agisoma amanaabasuwa agisomye munkolaki yeebaka okujyamu asome swatusajjira swatusajja agisomye swatimuluku agisomye asomye falakinas kafiruna abakitukubyasoma yabindi omu nezumala agisoma era bwatibweyakuwa teyava kumanaye nga yeebaka atera okuba musajja musaazi wa layi kaakati ekiseera ebaazinira soki olwazina olusooka aba ali wakati ekiseera byatera okuza okukiramu kulayiriye naye ngaali wakati wokwebaka nokukolaki akaseera ako mukalala ngakogulizaako nnyo agenda okulaba ngaalaba embwa ejjabwe teyagala omuyingiaagenda okuzuka ngaasomaya kulusi yajiranga embwa ejja sipiidi yagala mukolaki nasoma tikulusi ebwaliddayo eyaddamu kwebaka ngaazuukuka ngaasaalayiriye nagenda kuk
tradition des gens qui ont fait la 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 tradition des gens
wa omu donga bwe akola nga abasawo basobola okumanti sengendo muwa kumusamba wongendo muwa ngenda kungezako eddagali bwanaalinaaba gujja kuba gutegedde kugendako nemamu eddagali lakuwanga lyo ligwamugubi tasobola kukola bintu e tasobola kutula ku kitambo kyalina ate nakuwamu akuwa eddagali libigoba kali kati obutamanya bwetusula mu siriki omuntu bwanaaba tugambe okunaaba eddagala kya busiramu eddagala ebituufu erigoba kiki eryegwaku shaabi wakula ishaabi ntyoteekeddwa okuyingiza mu nzikirizayo nti eddagala lino okukuba ngaomuntu bwayagala obugagga n'agenda nkolawo edduuka lyabe nakola eki naye lese eryankulayina edduuka agaggawala si bwe kiri obusiramu bwyita mubasharatu asbaabu okutuukawo ensonga allahu jalla waala woba omusabye kwasobola okuyiza okutaasa naye oboli ngaomusawo gwalwala nebagamba nti gendo ofune eddagala ate tokukiriza kusiraamu kulwala n'oganze nasomya ekaliza nesiga allahu jalla waala ayagala mukumwesiga ate ogende omusawo bakebere neddagala eritokagala naki n'ensonga ekyo kyokyo kirina ekikonda nga busiraamu otegeraga ati omuntu nawe ogendangewo omuntu gyolaze waliwo abantu babiri nga eddagala lyakuwa akoyeza ate kyagenda okukuwa kwekinamanyira bwekigendako bw'aba musajja womukyalo omu sijja bagamba ki sijja bagaaninyali kuba tekirungi nayekifo sijja kibagamba naye kifo tekiri wala kiri muwakiso era ali ali mukyala mune banyumya anyumya ku bizibu byasinkana wakati ngaofumba owoyo namugamba oli musiru kati onyumya nti oli mwana mito ati kati kiyomwamba lwakyo jangu n'agenda namutwalewo namugamba nti ddagala lino olaba pawuda naye ligendako emperegeze ogenda kufuna nkoko omukazi bulungi akole ensaano naye kyebagamba omukuku gwe batakola sente bakakubye muli munene bana ng'akaza kuku ng'akola nsaano gamugamba bwotuuka ngaofumbye ebyokulya otola ku nsaano eno eyakuku nempawula eddagala lyekuwadde notabulaamuakati bani mukyalawa mukazi watole abamanyi tebamugani kuku ono ekituufu bweyatandika okukozesa eddagala yebamuwadde omusajja yagiramuka nebwakoola bwati nona nebwakoola omumwanyaita nagenda yebaza mukyalamune namugamba nti namagundi wekade namagundi wekade olagewaawo ate omukyala ayinza okuza nti kuku eddala lyebamuwa nti yelyamuleetera oli omusajja okukola ki yali sainikos mubamu ddimi limuyingidde era bwe liyingira liyingira ku saidi ya mutima kyokuba olwali puresure nyingi mu bantu kyokuba kizibu okusanga omukaga bane bufuna sente badde nga mawandibadde oterekera butereke naye tasobola kugwamu kugwebwamu birwadde bya puresure olwokuba baliise mulugenyi mulimu abakyala bonna tubalabye ngaoli ajjaga sheekhe ekindeese wano nino nina omwami wasomaka awamu kale nga bomanya ebyagundi naŋambako naye nga omanjaali yadeseke naye kati yoga yakusumulwa nafuna kiki nafuna sente kati yawasa n'omwami oyo nkoze katemba yenna nagana okukoko tatayitaba oba oyina kyosobola okunkolera abeere ngaakola ki ayitaba nkoze katemba tnkuwaonetaitimaki omukyalamu ali strict tolina woyisa kintu kyonna infact oli yangamba nawalirizibwamu kujja okukola mobile money mu maaso g'edduuka lyabe oyo omwita wamuzadde kakati singa aba akyalize ngaazebyabyagiro oba asinga kulyaki kusala kigenaki
yokoze ye yafa eddaga atena wolisuma kuba byamufiiramu walinga oliliisa yaziikibwa n'eddagala lye akakitegeeza aba avuddewo aba alina okuteekawo musigire kalinu ye ngeetukirize emikolo gy'oli bwewesikako n'ogamba nze njagalanga muteeka mu cupa nga nebwenkolola ayitamu akati bwako omuntu bwate ngaotambuliza omukwano okukuliza eddagala kaeboliisa omusajja eddagala oba gwe omukyamuliisa omwami eddagala eddagala si lyebalikyusiza omusajja mubaamu ekitonde ekiteekeddwa okuyingira naye eddagala likolanga okumanyisa ekitonde ekyo oli kyakuwadde kikuyambeko omuntu gwe kiragako era wajja nga kimukola ki nga kimuyingirabuyi nga kyandika okukolera ebyamagero ye muntu ye naaleesa eddagala oba lyakutunda terijja bwereere nti namamiriddewaawo nenjogera obugambo eddagala simemuli ekyama ekyamakuwa ku bitambo oyinza okuba nga byokomboza bitambo kuwa ku biteega oyinza okuba nga byewaleeta biteega byewakituukinga tomanya ate yakuwa bimeka ekyokubi olitomanya yita ku process kiyobyetumako nobituma nga bimugondera sibwe guli kakati mubaako erimu nga biwangalangaku abantu babuuzala abaana awaka nga omwana yakubakuba banne yabasunaasuna buli kaseera obamukuma okusala misango n'abajiri nabo gawangala nga mubaamu gamanyi nti gawe gabakutta muntu bwe manyagala gakutta ntola ku sitooka namba muntu kati gwagenza omusajja atomanya okandagamba oli omusawo akula yagamba mubeera ku kusatu nakusatu nga gwakiŋgambi bwekyali kibaite omuntu itikadi okufa ng'afuusemu kiriku nga tamanyi naye nga tanagenamusenengesolatana azikola ti nenijja sente yazizula bakasoma nebayiiwala ti yasobola okukola nagenda nsaka hijja nagenda akola hijja netuula kaala naye amanyi nti mu bintu ebyokuuma emaali eno birimu omukono waliwo invisible hand kati invisible hand abantu tebagimanyi amanyi bulaga bweyajja ti era bofuna ebizimwa yagamba totuula jandugende zeyamalirizio yange ekibaita alishiraku billah kati ezimu ku nsonga batubangaletiibwa ezietera abantu okusinza ebintu ebirala ebitali allahu jalla waala prosesi yona gyoyisenga okujogeddeko kubaala kubanti osinza magi kuba kigasoba okujjako gakwambulako obwesige mu allahu jalla waala nobakasa nti olina otuuka ku maali ogikuuma waliwo ekintu ewassaamu obwesigwebwo ate bwe tuba tulwanyisa shiriki batubangaebitiibwa tumulwanyisa makulu ganaana omulwanyisa mu ndowooza omulwanyisa ku mutima gwo omulwanyisa mu bigambo omulwanyisa mu bikolwa singa osigaza eswala n'osigaza hijja n'osigaza ebimu byonna gino ekirabwako nga toba ku safu yesooka naye nga mubongo bwateekamu ekigamba nti temumanyi kyama ki etomanyi kyama kusobodde kuuma sente zaa ozajjiranga ku sente tomanyi kyempiseemu nga oyina ebintu oyina amaginni ge waleetako tomanyi waleeta maginni mulimu abagamanyi nga wayi mukolo gyakola negigenderako okusigala nga gaba masanyufu omukumira emaali eyo kati mu maali ogikuumira ku invisible hand eyo oba oyitibwa mushiriku yadde ejyogenze kakati allahu jalla waalaaga nti inna allaha la yahfir an yushraka bihi wa yahfiru ma duna dhalika liman yasha goba tuliimu ekyayikira okubuzaabuza abantu kwe kubeera nti bamanyi nti omuntu okumutunulira nti aleke emikisa endwaze zayanukulwa kwe kubeera nti emaali aba yamusumula mu byenfuna kati emaali bweyingiwala bamanyi nga emaali bweyingiwadde n'olwekyo allahu jalla waala kyekimulaga nti omukisa agufunye naye kiyayitamu okugufuna gambye tomanyi tiwagendako yakuwa ku ki bwogenda ng'omuntu yenna ekintu ky'omusanga muntu munno
ngamukisa tusa huko atako yadendo kanaka kuwa de la sangi posti akuwa kumaji nyingi kelembo huka boda boda ubo ina taxi ubo ina atukeze mwanu cha jukile mabiga kawa umusajja ya kendo kumbe ni yava saidize miti ya nini na kia beli kumuchika kutu na ame ni yo maamuna wa mene yili ndari kuseri wa muso na mtu mwiteka mula uliwaji ya watu kakati ya ratu wa singo kwenye baga ambu abantu wali wa sendu baga ambi uya wa soko ya kena kuu ya ambi kakwa ya kuzisiza tawano msila na ugo wala kuma vya mga mga yokilizi wa kwa mchore simbande la baiki kukupe miembe jangi matoki tafumaga pa kakati ulo kupa matoki tafika no tuwa tulia huo, itiwanje na tuseli salu salu mbuno bako chota demu mbuno wani uingi na mbwati ya kino kulanga la banyanyo wawa kubaba akuwa kwa majini ila wawa simba wa majini ati wawa kule kituwa kituwa etuwa kushiriku odi do winza wa uwa ujela wa kwa uwa so kumendi muka kwenyo ila kukize ukwa tano kwa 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 matufu ne kubo newe kwa kena mkoti chikizi kwa ndo mungu kupela nga hala kuteka lukuru kukurutie na asuma ya tukusu na ajitu uruza chikili zibwa na asuma uji ni kalimati la ita matu nishari maakala ka chikili zibwa nga yari tia nje babu watu wakula atuli ata nde mungu msati ya gendo kujia wate kukuli mkuli uo msota kufuyo kumwezi ke mkulako abantu ona basimo ugunche chiba sanyusa baba ama asubudu ya baba ya kena ya mkuli akala kalaku ya katia wa ukaka soyo wali amweta kabamu wa musoja bamu wa musoja ni kama kani kuno kukende kubele yodi ya kuwa kumbina kama jaka gendo smeo bote utekemu uwezi ikili doa atyo mpi kwa soo kupa musoja kukumwe zinze mbula doa atyo mpi kwa soo kupa sika kubo kekamwe chi doa atyo musoja mkukambi kukende wa musa uyena yo aba invisible hand yo najja kuwadde kuyambe ko guno kulaga kwa kuwadde si ebensonga ngo muntu atese dagali okwata abavi munnimiro gwamwe dagana ali mamiro banala ko ali simbye ato mubya so kuba musotane kumwezi nga mbula ogoge okudde musiriki nakomanya bagezimu ku nsonga esula abantu musiriki okusooka mulimu aljah obutamanya mulimu aljahalu obutamanya ekitoka obutasobola kwawula majini ambirimbira z'amajini mulimu ekyokubiri n'obutamanya ku kalitale zetwazaalibwamu ezenjawulo omuntu bamugamba akati onoba okoze nti ogenda obugonze kuddako ewammwe n'olima ku bijja bya maama wo n'ofukamira n'omugambi maama embeera enkayidde bajjajja zuno nkomyewo sigwe wakula naye tebitambulira kuti bulungi mbadde nsaba munsumulule nda munsumulule ekibayita ekyo ibada mukubula awo watosaba oli ali mukagoli oba osaba kalino ye olwokukumbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagaa ma minkum min ahadi teri muntu yenna ku nsi kuno kaabaani yennaku gwomanyi okugjako وقد وكل عليه قرينه من الجن وقرينه من الملائكة الله يلامكم يمساكو قرين من الجن أغانا بوايتو مزيمو يومون توافاكو كماو نقو يريكلا نتفانا نجمع مقانسو نجلو كو يتولانا حتى يومون توقع قاما زيو كفانا يجي يجيبنا لكي بيه جي لأجي يميسينا جاتوهوري توقع لوفو يانجي البنيكا يكوبا غانا kati mteke kwa kakasandi ya mati wakata diyo saa mbaga shunu mwabaze kusana na kia kama ili amata kini saa umutu wafa inkapwa amaluhu umutu wafa ni kumazi kama kaburi tati abani ama afunani wa sola siya ziya jahe no tusala kwa mdamu umuzimu kwe tekumuna kutate ya mazi kuje kini kama ulenge kwa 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 kwa
era osobola okugwa mu kisiriki n'ogenda hijja n'otuma abaana amannya masiraamu engoye osobola zikendeeza n'ekintu n'okikuza naye nga mutima gwo mugamba sirwa amazzi gano sigadde nayo jajja mannomutira ajja asaali teri kalino eri kalino yagenda ku byali bwafa omujajjamu ne munziika tekyalina buvunanyizibwa wona kuwa biragiro ku bantu basigadde nga balamu yabasingire mu yakobangaobawulira singa jajjammwe oba kitammwe yali tayagala kuvuga ku mmotoka yabbe ye tayagala kuwagala mulamu olumu lwaki mu abati ali abalamusula nti obugagga bwa olina kgenda kusaba kabuli nga naye nenju yamulema nga mulamu ne moteko bbeeyi yamulema lwaki osula nti wamala okufa mulogera nokukamira kabuli mwajja kujayingire mu byenfuna byo akugagga waze eyo kibaito ibada ahli lqubur okusinza entaana naye nga toti min haithu la tashuru nga totegedde nti oba okozeko oba osinza ntaana wabulala kuteekamu ekigamba nti oziwa ekitiibwa nabi muhammadi sallallahu alihi wasallama bw'oba ogenda okulambula entaana tobeera wabuluwansalosolo nabbi zeyatukolaki nabbi yagani kuntu nahaitu an ziyadati lquburi nze nali mbagaanu okula kakati okuvaakida bemaze okunywa enzikiriza kati mugere mulambule kiki okulambula kabuli si kufukamira okulambula kabuli si kubaako bigambo byolambiriza okulambula kabuli kwe kusitoolya ku salaamu nabbi muhammadi sallallahu alihi wasallam yagamba kyomukumu abaana alamudde agenze okwaziika bannaffe agani assalaamu alaikum ahala diyaari من المؤمنين والمؤمنات وإنا إن شاء الله بكم للاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية أنتم المستقدمون ونحن المستأخرون أبان غازيك ومن يبقى اللي بيجام لنقصاص بيكم naffe essaawa yonna tujja beegattako tujje tuziikibwe mwatusookawo busoosi naye naffe tujja ebyo tebiiko kapakkulizo ti obyogera bofukamidde obyogera bogize booti aa kakati kajjankuniwa wabalabalira mu ggwa bwe yennona okugamba ekintu kyekimu ne bagamba oyakunyuma bya buwango byaffe bwe tumanyi nti eddiini yasangawo ennono n'ebyobuwangwa oba ne bakugamba nti omuntu okuziikibwa mulimbo muna tuziikibwa mulimbo mwatera nituzaalimwa ani bwoziika mulimbo ngaomukumukiga omunzizaakanyo eri bwekuba kuzaayo eri yasi mujagadde kuziika ekyo kirala naye wekibanga olina itikaadi enzikiza gyokkirizaamu waliwo amaanyi ag'enjawulo mubakumwanyizaawo mufamira mulaba mufunye ebizibu basobole okujja byanjule batakuluke mu byenfuna abaliddwa enzaalo zibabeere nga bafuna abaana oba otaddemu enzikiriza ekutuusa ekutuusa mu busiriku otidde amaanyi gaallahu jalla waala n'ogawaanyisa n'ogagabanya